Zaburi ya 3:12, omubi yeekoba ku mutuukirivu era aluma bujiji era aluma bujiji nga musungu walidde. Ekyo tekikutiisa era tekikumala mu maanyi okuba nti waliwo omubi akwekobanidde, agamba ajja kuzikiza, agamba ajja kusimulawo, agamba tojja kutunda, agamba tojja kukulaakulana. Ebyo bye bigambo ebimulimu era bye bimuvaamu era bye alina okwogera.